Muhammad Kateregga nga yeegwanyiza okukiikirira Bukomansimbi North ye yagudde ku kyokya oluvannyuma lwa mmotoka ye okwasibwa endabirwamu. Kateregga bino byonna abitadde ku munne bwe bavuganya ku kifo kino munna NRM Salim Kisekka gw'alumiriza nti yabadde n'ekibinja kye bwe baasanze emmotoka ye nnamba UA 132 AJ ne bagyasa endabirwamu. N'olunaku lwajjo bwe bagikubye nga bakalaga okutwalayo mukulu wange Haji Badiru Jjunju, twagenze ku poliisi. Kateregga agamba nti guno si gwe mulundi ogusoose okukolebwako effujjo nga n'omwezi oguwedde emu ku mmotoka ze yakubwa amayinja wabula yadde yeekubira enduulu ku poliisi mpaawo kyakolebwa. Akakiiko k'ebyokulonda kalina ebbaluwa zange bbiri nga neemulugunya ku ngeri kandidate Kisekka gye yeeyisaamu mu bigambo ne mu bikolwa, naye emirundi egyo gyombiriri akakiiko k'ebyokulonda tekannafuna budde kubeera nga kakwata ku muntu we. Hassan Bulesa eyabadde avuga emmotoka eno annyonnyodde ebyabaddewo. Mmotoka eno mwe mutambulirwa Haji Kateregga Muhammad era ye mmotoka ye gy'akozesa. Baabadde bakakasa bulungi nnyo nti y'alimu. Bwe bazze ne banneekiika mu maaso n'emiggo emiwanvu ne ngezaako okuvuga okubayitamu naye ne babadde beeteeseteese nga balina agayinja, balina emiggo ne batandika okugikasuka gye ndi. Wabula Kisekka ayogerwako asambaze ebyogerwa nti yali emabega w'effujjo lino. Siri mulalu kukuba mmotoka ya muntu yenna yeesimbyewo jjinja era nebyogerwa byogerwa boogerwa nga nabo obiwulira kuba nsinabirabako. Leetayo ekifaananyi kyonna nga kiraga Kisekka alina omuntu gw'akutteko, akutte ku mmotoka, akuba ku mmotoka. Mu ngeri y'emu poliisi e Masaka eriko omusajja gw'ekutte ku bigambibwa nti abadde yeenyigira mu kuyuza ebipande bya banna-Nup. Omukwate ye Jonathan Kasoma nga kati atemeza mabega wa mitayimbwa. Poliisi eddukiddemu n'esobola okumutaakiriza naye ng'era n'abamukubye ekigambibwa naye yennyini abaguddeko emisango gy'okumukuba. So tulina emisango ebiri okuli okuteeberezebwa okuyuza ebipande ssaako naye gw'aloopa nti baamukubye. Kasoma okukwatibwa kiddiridde banna-Nup ku kyalo Nakiyaga mu ggombolola y'e Buwunga okumulijja emiguwa bwe yabadde ne banne ne bakkira ebipande by'abeesimbyewo aba Nup ne babiyuzaayuza. Omulala okuntema ne nziruka ne ngwa mu kikulu ne nkyuka omukono bwe nayimuseeyo ne mukuba ejjinja n'adduka n'akkirira embira. Yakutte ku ly'embira n'akomawo ne bakola okujooga omulundi omulala. Ne tuwerawerawo ng'abaana tubafundiza tufundizaako ne tumukwata. Ne tumukwata tumuteeka ku miguwa ne tumuwa abapoliisi ne bamutwala. Esaidi y'ekyemmanga kwabaddeko ebya Honorable Kanyike n'ebya Joan Namutaawe ne babisala nga balina ejjambiya ez'akakoona ne zino eza gundi ng'ejjambiya mpya mpagale saidi ne saidi ne bajja. Kati twabadde nga mu kitundu mwetuli ne tukubira ku bannaffe tweyongere okuwera. Bwe baavudde ku byabadde ku Kiitirwa ne bajja ne basala ebyabadde e Nakiyaga mu kayumba. Banna-Nup bano balumiriza nti bano baabadde bana nga babagalidde amajambiya. Ne tuddamu ne tubagoba nga tubakasukira amayinja ne bajja n'abajambiya ne batulumba ne tudduka. Tusaba poliisi n'ab'ebyokwerinda batuyambe ku mbeera eno kuba abantu baffe bali mu kutya, balowooza nti omuntu waddidde n'ajja n'asala ebipande bw'atyo kale ogwo anaakwata ku muntu. Joan Namutaawe avuganya ku kifo ky'omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Masaka ayagala ku mulundi guno poliisi ekwasise amateeka nti kuba bagiwadde obujulizi obumala. Kino kyeraga lwatu nti buli we batimbula ebipande by'aba NUP oba bwe batimbula ekifaananyi kyange nga Namutaawe Joan, ebyaba NRM bisigalawo, kitegeeza abatimbula ebipande byaffe be ba NRM. Naye ku mulundi guno nsaba poliisi amateeka galamule gakoleko. Wabula banna NRM mu kitundu kino bagamba nti bano be beekolako effujjo okusikiriza abalonzi okubalonda nga balaba ke kakodyo kokka ke basobola okuyitamu okufuna obuwagizi. Wabula tuteebereza nti ab'opozisoni omubaka Kanyike ne Namutaawe be bali emabega w'omupango ogwo okuyuza ebipande byabwe era be bakozesa n'abaana abo basobole okwonoona erinnya ly'omubaka Nalule Joanita wamu n'ekibiina kya NRM, naye ku mulundi guno tulaba nti ddala amaanyi gabasusseeko. Omubaka waffe Nalule Amasannyalaze g'alina gasusse na busussi, n'abamuvuganya bapapala bupapazi nga nkoko gye baggyeeko omutwe. Bano nabo balumiriza aba Nuupu okubakolako effujjo bwe babasanga nga bambadde engoye zaabwe eza kyenvu. Bwe batusanga nga twambadde t-shirt zaffe eza kyenvu, baagala kutugumbula, kuzituggyako, kuziyuzayuza, ate nga bo bambala ezaabwe tetubalinaako buki, tetubalinaako buzibu. Yo poliisi egamba nti enjuyi zombi zizze zeekolako effujjo nga kati okunoonyereza kutandise ku ffujjo lino eryakoleddwa. Tutegeddeko nti abantu bano bazzenga beeyuliza ebipande, so osanga aba NUP nga bayuza ebipande bya NRM, aba NRM kati ng'ono ye bagamba byazze ebya NUP, so gyonna gyonna emisango tubadde nga tujja tugigoberera, so olunaku olwaleero tusobodde okukwata ono Jonathan atuyambeko mu kunoonyereza. Gertrude Mutyaba, Agafeeyo ku Spark TV.